gye buvuddeko waliwo bannakibiina kya FDC bano nga b'ekiwayi ky'e Katonga abaali bakwatibwa mu ggwanga erya Kenya bwe baali bagenze okwetaba mu musomo ogw'okutendekebwa mu by'obufuzi. Bano baakomezebwawo okwaboobwe ne basimbibwa mu mbuga z'amateeka bwe batyo ne baggulwako emisango omwali egy'obutujju n'okulya mu nsi olukwe. Olwaleero bakomezeddwawo mu kkooti e Nakawa okuwuliriza okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. Kkooti ebadde ekubyeko bugule nga mulimu ab'eŋŋanda n'emikwano gy'abawawaabirwa omubadde ne Kano Dr. Kizza Besigye omu ku bakulembeze b'ekibiina kino ekya FDC ekiwayi ky'e Katonga. Munnamateeka w'abawawaabirwa aloopedde omulamuzi ebikolobero ebikolebwa ku bantu be omuli n'okubatulugunya, okukozesa amasimu gaabwe ne bakubira ab'eŋŋanda zaabwe nga babatiisatiisa era nga paasiwaadi zaabwe baazibaggyako ku mpaka. Because we believe that this honorable court or any court of justice will be interested in trying health and people that are very sound. Wano wasinzidde n'asaba nti ebizibiti ebiba biggiddwa ku bawawaabirwa birina okukozesebwa obulungi mu kunoonyereza so si kumala gabikozesa mu ngeri eyagadibe nga ly'engembwa etunda omuzigo. His phone has been used several times to call his relatives and other friends. It's in court, Your Worship. The passwords of all the chosen people were taken by force from them, Your Worship. Mu mbeera eno omulamuzi wa kkooti e Nakawa agambye nti abantu bano tebannaba kusingisibwa misango paka nga kkooti esaze eggoye kale nga balina okuyisibwa obulungi. However, that they are doing all possible as the Office of Director of Public Prosecutions to conclude investigations in time. The right to a fair hearing includes the right to a fair hearing, entails swift conclusion of inquiries and committing the accused for trial if necessary. In this case, I'm aware that the Office of the Director of Public Prosecutions is an independent institution charged with the duty of charging, investigating and prosecuting cases like the one in this case. I, however, implore the prosecution to be mindful of the accused's innocence until proven guilty and the right to liberty. In so doing, the prosecution is hereby empowered to swiftly investigate and conclude the process, being mindful of the accused's rights. Lastly, the defense. Wakati mu mbeera eno omulamuzi alagidde bano bakkirizibwe okulaba abantu baabwe kubanga ddembe lyabwe lya bwebange. And Your Worship, exhibits should be used for specific purposes of investigations and not to call each any other person they find in the phone held by the accused. Abasibe bano baweerera ddala 36 nga kuliko abakazi 3 n'abasajja 33 nga bakukomezebwawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno. I want to take this opportunity to thank the Almighty God for the gift of life, gift of wisdom, gift of energy in this assignment that we are undertaking of the development of the game of football in Uganda. But to be more specific is about the ongoing campaign of 2025 AFCON Morocco that we have played 2 matches already as we speak. We have 4 matches to go. But I take this opportunity that after this first section of the qualification campaign, I want to thank the government of the Republic of Uganda, one from the point that we were hosting our matches away from home. It is very, very difficult to host matches away from home and you disconnect with the fans. It is another opportunity for us that we are back to Mandela National Stadium to thank the fans
the supporters of the Uganda Cranes, those who have come to the stadium to support, thank you so much. We have now many players that are coming from the local league, that are actually from the Ugandan league, that are actually contributing. When we see Omedi, when we see Alan Okero, when we see Jude Semugabi, when we see the very many different players that are making a contribution and are coming from the clubs, it is all about your effort. And I want to conclude with the way forward. This is a marathon. We have taken a few miles. I think it's a long journey that we need to keep steady. We have the next assignment against South Sudan at home and back to back again in Juba. These are not easy matches at all. They are no longer small opponents on the continent. It is even more difficult with South Sudan because some of the players are actually playing in our league. We understand each other. It's more of a derby kind of form, and derbies do not understand who is better than the other. So we, as the federation, we are going to take this match very, very seriously, or these two matches very, very seriously, to ensure that we put up our best team and to ensure that our team puts up the best performance, because it's not yet done until it's done. Abaana bangi batandika olugendo lwabwe olw'okusoma nga balina ebirooto olw'okufuna emirimu egy'ekikugu egy'ebbeeyi nga bamaze okusoma. Mu mbeera eno basoma n'amaanyi ekitabo ne bakikwata kannabwala ne batandika ne nassale, Wuyo primary, secondary ne haya ne babikuba oluku mu mutwe basobola okutangaaza emikisa gyabwe egy'omu maaso. Wabula bwe bamala bino byonna omutendera gwa ssettendekero gujjamu obwezigoolo anti ng'omwana w'omusiraamu Bumaali akombye kwebaza eriibwa. Wano nno ebirooto by'abaana bano ne bibeera nga bifudde ettogge. Wano gavumenti we yaviirayo n'enkola ey'okuwolanga abayizi ensimbi bagende basome, kale nga bwe bamaliriza ne batandika okukola basasule ensimbi zino. Bw'abadde atongoza olukangaga lw'abayizi abayiseemu okubeera nga baganyulwa mu nteekateeka eno ey'omwaka guno, minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebya waggulu Jesse Muyingo asiimye abali mu kaweefube ono. Abayizi gavumenti begenda okuyambako okuweerera ku matendekero aga waggulu nga tukozesa ssente ezituweebwa zetuyita nga tuwolebwa ssente ezirabirirwa board ya student loans, higher education student loan scheme. Nze nga minister omulimu gunkyanyudde nnyo, omulimu ogukoleddwa board ngusiimye nnyo. Lwaki? Kubanga abantu bagukoze n'okwagala n'obumalirivu nabeera transparent, nabeera beerufu. Minisita alabudde abayizi ku nsimbi zino ezibawoleddwa. Waliwo abeemulugunya ku nsimbi zino nti za muyi wa musolo, lwaki tebazibawa ku bwereere? Zino ssente zetuwa abayizi okusoma ku mutendero gwa waggulu, matendekero ga waggulu, si za bwereere za kusasula, wazeewo za kwewola. Kyetuba tugamba nti abaana bazifuna mulina okubeera abeegendereza, musome nnyo, mulabe nga muyita ate mufune omulimu. Muyingo asanyukidde eky'abaana ab'obuwala okweyongera okwettanira enkola eno ey'okwewola ensimbi eza sukulu fiizi. Nsanyuse nnyo okulaba nti ku mulundi guno namba y'abaana abawala abagenda okuwolebwa ssente zino yeeyongeddeko kinene nnyo, over 40%. This time ate nga bulijjo tubeera mu 2020. Ono akinogaanyizza nti enkyukakyuka mu nsomesa y'amasomo ga saayansi ewaliriza abaana ab'obuwala bangi okwongera okwettanira amasomo gano ne gatabeera ga balenzi bokka. Abaana abawala beeyongedde, kituufu nti omulimu gukoleddwa gavumenti yammwe. Kati saayansi ng'ejja musomesaamu n'ennaku zino anywa nnyo okusinga liwe kyabanga nga abantu bakulaminza bintu. So ekireetedde abawala nabo okutandika okunyumirwa saayansi, okutandika okunyumirwa ebigenda mu maaso, era namba zaabwe kati kumpi zitandise okubalansinga n'ez'abalenzi. Luli twamanyanga nti science wabasajja wabaami, naye kati mu mwana omuwala akimanyi nti asobola kuba ne banne bakisobodde okukikola. Minisita akkatiriza eky'amassettendekero wamu n'amatendekero ago gokka agalina ebisaanyizo okuganyulwa mu nkola eno ey'okusomesa abayizi ku ssente nneewole. Nsanyuse nnyo okulaba nti ne universities ezigenda okusomesa abaana baffe mu Uganda nazo namba yabwe yeeyongeddeko nga zeetereza zitya ne zibeera nga ziqualifying okubeera nti
nazo zigenda mu kiti ekigamba nti zitongozeddwa chartered. Era kino boodi kyeyakola nzi nkyagadde ekyokulaba nti bawa obuyambi amatendekero gokka agali chartered. Abaana bano bagenda okusomera mu mayunivasite agawerera ddala 25 nga 10 kwago ge tuyita ga gavumenti, 15 ge ga private agali chartered. Nga namwe bwe mukimanyi private chartered gawerera ddala nga 42 naye kati agali chartered gali 15. Nga bwayogedde ku mulundi guno abaana abawala enamba esobodde okweyongerera ddala kwabo 1838 bali 709. Njagala okwongeramu amaanyi abaana abawala babeere nga basaba loans lwakuba essira tulitadde nnyo okuyamba abaana abawala. Abantu bonna balina obulemu nga bakyogedde namba yeyongedde 29 bwe twawadde omwaka guno ate balina omukisa kosi yonna gy'osabye ebeere ku diploma ebeere ku degree ebe ya arts. Tukimanyi bulungi abaana baliko obulemu abalala bw'abatalaba tasobola kubeera mu labs, so kosi yonna gy'abasabye. Abaffe n'ow'emyaka 6 oba 5 naye asobola okuweebwa looni zino n'addayo okusoma. Skiimu eno oba enkola eno yateekebwawo teeka palamenti yalikola nti lirina kuba looni. Bwe kiba kyetaagisa okukyusa ku kiki kye tukiyita tulina kugenda mu palamenti. Naye olwaleero etteeka litugoberera era ono lyatambulizaako ekintu it's a loan. Bakuuza sente kuza kwewola era zirina okuddayo si bya kusaaga. Enteekateeka eno ey'okuwola abayizi ssente eri ku abo bokka abali mu matendekero agali waggulu era nga ziweebwa muyizi ng'omuntu so si muzadde, kale ng'abazadde olugendo lwabwe lukoma ku siniya. Gavumenti beerina okukwatirako okuwola ensimbi eziwola abayizi kubanga beerina okuzibanja so si kutunda bibanja by'abayizi.